abatulaba abalungi tuli mu mwezi ogwa March leero tugenda kwogera ku maloboozi ag'omu kisenge. Satinga Mabirizi Products Limited ogenda okusanga video zaffe ennungi ezisomesa. Wano nno tutunda n'eddagala lyaffe eddungi ate nga tulyekakasa. Eddagala lyaffe lya Abo. Subscribinga ku YouTube channel eno oyige osomesebwe. Ku YouTube channel eno kuliko ne video zaffe endala nnyingi tukujjanjaba ng'eno bwe tukusomesa ate nga w'oyiga. Subscribinga kati ku YouTube channel eno osobola otunoonyaako ku TikTok senga waba serebu. Communication mu kisenge ewe yimiridde etya nafu y'amaanyi oba yeetaaga okwongeramu. Kati olwaleero njagala otufollowing olabe engeri ki gye tuwaanyisiganyamu ebigambo byaffe naawe okigezeeko ewuwe eyo olabe we kinaakubeerera. Otegedde bulungi? Dia kojja Boni bakutegedde. Tugenda kubalaga ngeri ya kuwaanyisiganyamu maloboozi mu kisenge nti musobola okukola akaboozi mu bufunze yebeera ensikina y'abaami kati ensikina nkufuna musobola okukola akaboozi nga mwogera bwogezi kyokka ne kanyuma ne kavayo nga kali successful kakyasinzaako. Okitegeera kakati tugenda tandika n'okwaniriza kojja Boni oyaniriza omukyala olwo nga ndi munda oba onyaniriza ng'ogenda kuyingira tutuuse kati ngenda kukwaniriza naye nga wookola ki nga oddamu kati abaami bayige ekyokukola n'abakyala bayige ekyokukola ku saidi yake. sibangako na buzibu ye batwanirizanga bano bakampasa kati abali eyo balinze bagamba bo bagenda tutandika batya. So ogenda okunyaniriza tandika kakati omwagalwa wazze muyingidde ekisenge bulungi mweyambudde mutandise okwetema speya naye speya oyo omwetema like oba oyambula omusajja oba oyambula mukyalawo ng'oyogera. Nsanyusa okukulaba mukwano. Nange okusanga mukwano. Badde nkwesunze. Yangamba onootuuka ddi? Nzize. Naye ke nkulabyeko. Buli kimu ogenda kukifuna. Mukwano. Naasiima. Onneetegekedde. Nange nzize. Mukwano. Mwanji baby. Bulijjo nkulowoozaako. Buli nkulowoozaako ne ntoberera. Era nakati nayedda kwatayo olabe. Mba natandise dda. Soko tuli abaana be basanyuse. Mba natandise kutunula mu kamera. Kubensi. Nze n'omubiri gumpulira gonna gutadde. Kubanga okoze eki? Ozze. Okikakasa mukwano. Nkwateyo ndabe. Tandika butandise olabe. Pola. Yingira mukwano. Yingira mpola. Wamma kituufu nkulaba. Owulira. Nsanyusa okulaba. Banaye ye ng'okalubye nnyo. Neesiimye okusanga. Yega obuwomi mpulira bunsuukise kate nga twakatandika. Gano gonna matwale gange. Gego munnange. Nzikirizibwa okuyingira kati. Zinanga w'oyagala. Basi. Mukwano. Nsanyusa okulaba. Nange neesiimye okulaba. Ebeddo nnindiridde. Walwawo mukwano. Wangi. Byonna by'oyagala bikole. Nze nkuwadde ebyange byonna. Neesiimye. Tabaala wonna wonna w'oyagala. Gizinenga w'oyagala.